Katumbe programu eno manager subuga ponta andikide wu a blessing in disguise enyinza okubeze wabanga kano kali emyaka makumi abiri tebatu kwa santebe yafe sawa ya lero president wafe fetu mula bakoye bambi asana ye kolechi ye umulili teni katichasi jetufunye tugenda kutwala ntebe mu 2022 mugumu president ye umulili mu mirembe tugende nga tumwebuza ko bwebuza era kino ye nabadde akitya nti akaluteka wangula then alabeko bulabi nti 2022 mugumu kuno akaluka genda kola ki okay kagenda kusalawo oyo nawo buloba ngo ina negative mind tusobola kutuka kukirunji baduna tuka mu 2022 nga tekasaze muna tugamba mutyate abiri abiri mugumu fetusubira nti omulozi ye mukama waffe okay era tusubira nti fe abatagenze munsiko abatakoze echi nga sabula nyefe batugamba to believing a ballot paper wadengeze ebadde janga efuti ankibwamu era chovola ba president waffe kano chiza besiji bambi avude yonga alajana mpozi government naga abane echi tuvu chiri nti akalunga kwata na ye baka kwata mu nebanjira bati nebatandaiza nabwo kitegera so tusubira nti febiri abiri mugumu tugenda kwesiga abantu ne ballot papers tujja kakuma bulungi nnyo mu mbeera yonna era kyemmanyi ngule tujja kujambala okay batulabira babu sirinos mpozi na akatalikeka kamuko kanga nsibula njja kukubiriza abavubuka balime kwenyoma that is busiro north ne uganda yonna omuvubuka yimuvubuka yelo ate yewencha ekyo kubiri njja kugumya banna busiro kuba sibula kuva kuneno nga sibagumiza nja kugumya banna busiro nti ekisookera ddala bamanyidde nnyo mu byemizannyo ate nange mbeba zannyo nti timu yaabwe eri kabiriiti we banaalangira wonna amasaza timu eri ready okay. Okusamba empiira hey. Era nganzi omubaka waabwe omutuufu maneja waabwe maneja waffe era nabagamba ekintu kiri kimu operation yingira parliament mukisanji kisooka zimbira banabusire ekisaawe babereko nga buddu babereko nga singo okay. Nafe tubere bulungi mu department y'ompiira hey. Nja kutwala omukisa guno ntumireko abennamayumba masuliita kakiri n'ebitundu byonna ebirinaanyeewo mbagaliza be munjagaliza Ssaabasajja Kabaka wa Buganda awangaala bira biri mugumu people power busiro north subuga Paul.